Gwanga lya fe nga Uganda lirina okusoomoozebwa kunene nnyo. Abasajja abafuga eggwanga lino oyinza okulowooza obukyayi bwe bajja okulisaanyaawo lirina kye lyabakola. Nze sisobola kunenya FDC entalo ezigenda maaso. It is all about the whole country, Uganda. Abasajja abafuga Uganda ne mukama waabwe Museveni baakyawa Uganda. Yes, ebyo biri instigated by Mwami Museveni. Tori de sente zewe zitambula. Era tali ya gala nseno kuterera. Banyaguru de bulichoneche banyaguru de. Bulichane gulo ne gula ba kota kota. Atachaweza na miyake etano mbula mbuansi ne ola baba. Wabavude mkunyagula ne batuga buli gubagalo kutuga. Wabavude mkutuga mawa ambabu gubagalo kwa. Kati fujo lio nari ola merikole. Wele fujo haba wabavuka fetuba sasira. Virako nukuba ba na mauli ya mgola ba na mauli. Kati muna mauli lukuba wachi. Muna mauli eze messenger. Akutekila wachiri wali kuground. Ataba baba kubie sibefu DC. Bana abasajja balina enkola yaabwe gule muba n'obutakkaanya baleeta biguni zine babiteeka mu pate yaabwe ne bijja n'okuba abantu. Ngeri omukulu oli ayogeranga ndiriza byange ssebo kuba wampadde obudde bwange enteese. Mujjukira omusajja oli ayogera nti bayambalanga obutisaati bwa UPC ne batuga abantu. Ne bakuba emiggo ng'oyinza okulooza ba UPC. Kati n'eri efujja abo abakuba bannamawulire si be FDC. Nze nga aludde mu politics wano nendaba ensonga those are state goons. Mubala ba mbiranyi yoneriwo nga babaleta bagamba mugende mulage nnyo mutekewo okufumula enfufu bebe mukuba mutekewo efujjo lyonna ne twagala kusasira bannaffe ab FDC. Naye nze sibyewuunya bino ebiriwo kubanga ffe twabirabanga tugenda mu kulonda akaluka His Excellency Kyagulanyi Ssentamu ne tugaba abasajja bano twakkaanyiza tulete kandidate omu ude bafumuka ekiro tugenda okulaba emisana. Nti tuleetse waffe. Bacha FDC. Uno misina. Kati olutalo oluliwo oluli ku bakulu abo. Yasagala buli omu yeekwase mune. Tewaliwo ataazimanyako ezo sente. Ezo sente mwenna mwazimanyako. Kyoga n'abazeegaana bazimanyako. Bazimanyako kubanga ffe question eriwo. Ndi lwaki mukireese kati. Dr. Besigye. N'ekisinza okunsanyusa nti sinalabayo yeegaana bwino munne gw'aleeta. Dr. Besigye bwe yadayogera yagambye. Sente zonna zimanyako nga tuli mu kalulu n'embuuza sente zivuddewa batampa ebibuuzo bikakafu kampeni na zesamba saalinyayo zaali zize okukuba nnuupu naye mwana wattu Kyagulanyi olyokanga n'ojja mwana wattu twali badde tumaziga mangi nze mbalaba wali mu parliament nze tondetako fujje lino mbu ndiwo opposition kubanga I know most of the people here in opposition have made opposition mulimu kukola sente kuyiwa bizimbe abavubuka ne babakuba ne babagalira makomera naye ng'olaba bano bannaffe kati ng'oli namulaba omukulu oli nga tebamukubye nenanka ya tiyagasi nga bamuyiridde buwunga bwa muwogo oli eyali ng'atambuza yajjamu engato n'atambula ne nga ono buwunga bwa muwogo bamuyira buwunga bwa muwogo oyo tiyagasi n'atambuza kumbe yalina ekikukunadde n'agamba oba ntambuza ebigere ekikukunadde weekiri kakati tubasaba stop fooling Ugandans. It is good nti mwe muvuddeyo mweka kubaffe twabagamba nti tusaba Allah tusaba Katonda enkuba etonye tulabe ku busiisira bwe bwenkanya emyoyo era mufaanananga ne bano bannaddiini Mwami Museveni be yayise n'abagamba mbu alina olukiiko lwabwe lwakyama beno be yalumba luli n'akuba abaana baabwe abala n'abasiba nti bayeekera bannaddiini mwabalabe agenzeeyo n'abalimba mbu baki bagenze okulaba nga kamera zirumi balinga munaddiini omu amusaba mbu twebaza ekyengera kya Allah kye yakuwa akuwangaze. Nga banne bali mu kubabuzaawo babatemula baba bawamba ono gwe batemula bajjako ono polisi bateekayo kakati n'olwekyo nze siri musanyufu nti FDC bafunye obutakkaanya kubanga nkimanyi muliraanwa waffe bw'aba afunye obutakkaanya okuyomba okwo okuliwo tekulina kye kugenda tekuzzaamu bantu ssuubi. Tukimanyi nti mu opposition waliwo bangi abakolera Museveni bangi kyekibatawaanya anti ekibaka engabana yeyaleese obuzibu.